Kitalo nnyo kitalo ddala Fiina Mugerwa masannyalaze waba mpasudde hafiiriddwa mutabani we wakati mu ntiisa ey'ekitalo kakati nnono ebipya bizuuseuzaako webale nnyoebuli ddala okuva n'ogobera enteekateeka zaffe ez'omuzinzi era ez'omuvundu okola ky'amaanyi nnyonyi ddala gamba genda ku mitimbagano gyaffe yonna obeere ng'ogoberera Facebook, Instagram, TikTok, Twitter website ku www.kampalamediatv n'emitimbagano gyonna tweyongera okukolera okufefeta yonna gy'osinzidde mwana wa maama mwana wa taata amawulire agaliwo kaakati we tujjidde ku mpewo nsobola okuva ne nkutegeeza nti tegawooma yadde oluvannyuma lwa mwana muwala amanyiddwa nga Josephine Mugerwa oba eyakazibwako erya Fiina Mugerwa masannyalaze mu kaseera kano waali mu kattu ne mu miranga emyereere olw'okufiira mutabani we ow'emyaka 16 egy'obuto gyokka omwana ono afudde Bambi ow'emyaka 16 amannya ge ye Kalumba Franka yera basebo ne banyabo ono gw'osobola okuvaayo n'oyita abadde first born wa Fiina Mugerwa amasannyalaze bampasudde gwe yazaala ne musajja mukulu omu South Africa ali mu South Africa wabula nga munnayuganda nga ye Kenneth Muyisa okusinzira wakati ku nsonda ennekusifu ze tuyongera okubanga oboolyawo tufuna ziraga nti Franco ono musajja wattu afudde ky'osobola okuyita natural death era nga teyafunye bulwadde bwonna oba kulumbibwa kwonna wabula yafudde mu ngeri ey'ekibwatukira ekintu ekyongedde okuleetawo akasambattuko n'obukutya okw'amaanyi mu mitima gy'abazadde be Bambi mu kaseera kano abantu ab'enjawulo bakyayongera okuba nga beekulumulula okweyiwa wali mu maka ga Fiina Mugerwa amasannyalaze okwongera okumukuwagiza oboolyawo n'okunakuwala naye mu njego gy'alimu eno ensonga bwezitya bwe ziri ofcourse tugenda kuba nga tukuleetera ensonga zonna nga bwe ziri kugamba kola ekintu kimu asigala nga otugoberera tukolere okufefetta okw'omuzinzi era okw'omugundu yenze simagenda Moses Hope nkwebaza okuba nga otugoberera yonna gy'osinzidde wano ku Kampala Media TV tukwebaza.